Ka kuchenda mu 8 katunyizi musanvu. Obutelevu kyenda munana akatonyeze musanvu emmere y'omwoyo gwo. Woli mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda abeera omulamu ennaku zonna ku mikutu gyaffe egy'enjawulo kw'osinziira okuba ng'otuwulirira ogwa kyenda munana akatonyeze musanvu mu Kampala n'ebitundu eby'enjawulo nga kw'otukwatira ali ku 9:6 akatonyeze zire Fort Portal, ali ku 9:5 akatonyeze 8 Embale, ku 10:3 akatonyeze 9 Iganga, ne 10:7 akatonyeze 7 Embalala, ne 10 akatonyeze 7 Masaka, owa 9:6 akatonyeze 9 Masindi, ne 9:5 mukola kya muwendo mungi nnyo okubanga ate kwe mulimu ekumiddeko mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nawe atukwatira ku online msafradio2018.caster.fm. Mwenna mukola bulungi nnyo, webale kubanga kwoli mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nkwaniriza mu program Bw'Omusaba Awulira era Henry Ssempijja olw'ekisa kya Katonda wendi okubanga ngenda kwongerayo mu maaso mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Wenjogerera ennaku z'omwezi tuyingidde mu 16 lunaku lwa Mande nga bulijjo omwezi gwaffe gw'ekkumi mwaka gwa 2023, so nga ate eddakiika zo ziri 8 ezaakayita ku ssaawa yaffe eno ate ey'ekkumi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bako gonzo okusiriza aviireyo ddala mbuliri ate tusobola okubanga tubako etuyingira olw'ekisa kya Katonda. Bw'oba gwe wennyini gwe weetaaga okwezuukusa, nawe weezuukuse. Bamu obeera wekka, okyali mu mbeera, oli bw'omu bantu baakuddukako, oli awo kati weezuukuse munnange, tetulina kyakkola. Buli livaayo weezuukuse, weekolemu omulimu ate tusobole okweyongerayo mu maaso mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Weewaawo, katusabe tuyingire butereevu mu kigambo kubanga obudde bwaffe bwo buba busaamusaamu. Katonda omwesigwa, tukwebaziza nate olw'amakya g'olunaku olwaleero. Tusaba okeyogera mu bulamu bwaffe, baako by'otubikkulira eby'ebuziba, ate otuwa obusobozi obulwana olutalo okuwangulira ddala. Amakya g'olunaku olwaleero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina era amiina. Weewaawo, wiiki yaffe wedde nali nkulaga era nga nkwanjula ate eri kye bayita olutalo. Mukama yeebazibwe, nali nkwanjula eri olutalo. Mukama yeebazibwe. Waliwo ataatidde obuti, toyina kutya mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kyawandiikibwa kiri mu kitabo ekya Matayo essula 11 olunyiriri lwa 12. Matayo 11 olwe 12, enono yemu ku ntanda Mukama waffe Yesu gye yatulekera nga ayogera, yagamba nti okuva ku biro by'omusajja ayitibwa Yokaana Omubatiza, ye yamulanga nno, ye nnabbi eyasembayo okumulanga okulanga okujja kwe. Amiina. Naye agamba okuva ku olwo obwakabaka bwa Katonda buwaguzibwa. Agamba okuva ku olwo n'okutuusa olwaleero obwakabaka obw'omu ggulu buwaguzibwa, nti n'ababuyingira oba abawaguza babunyaga lw'amaanyi.
okuva ku olwo musajja oyo ng'avuddewo, omuntu yenna okuyingira oba okulaba kye bayita obwakabaka bwa Katonda, bintu byafuuka si bya bulijjo, bintu bya kuwaguza, kye bayita okuwaguza kwe kubakangeze ng'oyina kye weetaaga kiriko maaso eri, kyokka wano w'oyina okuyita okusobola okituukako waliwo kye bayita emiziziko, waliwo kweggamba. Ebintu bingi nnyo si kyangu kyakumala gakiyitawo kusobola kituukako. Amina, abantu bajjuddewo bangi, oli mu lujjudde lw'abantu. Omukyala yayina ekikulukuto atulaga bulungi embeera efaanana bw'eti. Omukyala ono ebyawandiikibwa biraga nti abantu baali bangi nnyo, naye wakati mu bantu abangi yayina mwana wattu ye. Ojja kwesomera Matayo essuula 15, sijja somayo olw'obudde kubanga Matayo 15 lunyiriri olw'abirimu olumu, ojja kwesomerayo olabe. Omukyala ono ebyawandiikibwa biraga abantu baali bayitirivu, bajjudde, bangi, naye ng'ate waliwo kyalengera. Musajja gwe yeetaaga Yesu ali maaso, kyokka ye mukazi wattu embeera gy'alimu temuganya kusobola mmutuukako kubanga obudde bwe yalimu yali mu budde bwa kweyawula ng'omukyala, naye ate kyali kisusse ku gw'omulamuzi. Amina, kyali kisusse kubanga abantu abaabeeranga mu mbeera ng'eyo nga tebakkirizibwa mu bantu, tebakkirizibwa mu yeekaalu, kye kisooka. Ate ekirala, ye kyali kisusse ku kubeera obubeezi bw'atyo kubanga kyali kifuuse ekikulukuto nga takyali oli. Amina, nga amazina kye okumala ebbanga lya myaka 12 mirambirira, kati nga avaamu n'ekisu ekitali kya bulijjo. Amina, kati ng'ate waayina okuyita okusobola okutuuka ku Mukama waffe Yesu ng'abantu bajjudde ne ba bodyguardi abayigirizwa, nga be batambulira ku musumba Yesu, nabo baaliwo 12 balamba. Si kyangu mukazi wattu n'alaba Mukama waffe Yesu wuuli wali gwe yeetaaga. Ye teyatya, teyafaayo ku muwendo gw'abantu ba bodyguardi abayigirizwa, teyabafaako, wabula n'asooka n'abazza n'alaba wawaayita, agenda okulaba afunyeewo, n'ajja n'awaguza omulundi gumu. Wakati nga batambula, Bayibuli egamba n'akwata ku kye bayita ekyambalo. Era olwakikomako bw'ati n'okukkiriza kwe yali ayina, mwana wattu n'alyoka atereera n'awona. Amina, kati nange naawe, kye kino Yesu waffe kyayogerako n'agamba nti okuva mu biseera biri mulembe guli eri, amina, n'okutuusa olunaku olwaleero, bwakabaka bwa Katonda bukola butya, buwaguzibwa, n'ababuyingira bintu si bya kuseeyeeya, bintu bya kumalirira. Bw'oba oyina ky'onaakwatako ene waffe mu by'obwa Katonda, mwana wattu oyina okuba ng'omaliridde okukola kyonna kye kitwala okusobola okuba ng'okola otya ng'ogenda kikwatako. Mukama yeebazibwe. Naye bw'oba tomaliridde ojja kubeera ku leve eri eya bulijjo ng'oli mulokole, naye ng'obulokole bwo bwafuukanga bwa ddiini. Amina, kati ate ekyo mu bulokozi eno gye tuli tekikkirizibwa kya muzizo. Obulokozi si ddiini buddiini. Amina, nti wakkiriza usando osabira mbalokole nga kiwedde nedda. Ene waffe eyo si ddiini, eddiini eba
bagamba bati anga bwekyali bwekiri bwekiribeera emirembe gyonna kati ate ne waffe si bwe bityo bwe bibeera gundi gwe. Amina. Mukama mwesigwa, onsaasira otandikira eyo, naye Katonda nga bwali omulamu tujja kweyongera ate tubimanye mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda abeera omulamu ennaku zonna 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 zonna. Mukama mwesigwa. Amina. Ati so, kye bayita olutalo ng'onaalulwana, olina okuba naawe wennyini nga weeteeseteese, ng'oli mumalirivu, ng'oli mumalirivu okola kye kitwala okusobola okulwana kye bayita olutalo. Amina. Lutalo terulwanibwa banafu. Aa, olina okuba ng'oyambadde amaanyi. Ate olutalo, mwana wattu, olina okuba ng'oyambadde kye bayita obumalirivu. Terulwanibwa batiitiizi. Kye bayita okutya, ekyo olina okiggyawo. Nakugamba, abaana ba Isirayiri wakati nga babatwala mu nsi, obudde bwali bungi nga Mukama ajja ayogera gye bali, muyise mu kubonaabona mu kutawaana nti ye, naye gye mbatwala temugenda kuddamu kwejjusa. Ne basanyuka. Gye mbatwala bannange eri ensi, ebintu bingi ebiriyo, ne basanyuka. Amina. Nayongera nayogera nabo, ne bakuba aleluya. Mukama yebazibwe. Era obudde bwatuuka munnange Katonda n'abassa mu lugendo, ne batandika ottambula ne batambula. Wakati nga batambula ne bajja basiŋŋaana, olumu enjala ne baluma, ne bagamba ate kaakati Mukama bye yayogedde, ne beemulugunyaamu awo n'abakasukira ebyokulya ne basinza, ne bavaawo munnange ng'era basanyuse. Amina. Naye obudde bwatuuka, Katonda Bayibuli egamba n'agamba Musa na kusomera ennyiriri ezo, n'abagamba bannange, kwata abakessi bagende bakete. Ate Bayibuli egamba yatuma bakulu ku bo, ne bagenda ne baketta, ne bakomyawo lipooti. Yajjanga abagamba ensi gye mugenda ekulukuta amata n'ombisi gw'enjuki. Amina. Bo kye bataamanya nti kye bayita amata bagajja mu nte okubikulirwa okuliwo amata, bagajja mu nte, bo balowooza olunaatuuka nakuwa ekyokulabirako simanyi oba nakikuwa. Naye baali basenyeeko ku mazzi, amazzi agava mu waliwo we twagasenanga nga lulinga lusozi. Kati olusozi luli eri lwabanganga lusozi, naye nga si lusozi nti luli awo lusozi, naye nga kuliko engeri y'ebbumba. Aha, ebbumba kati mu wakati omwo mwabeerangamu ensulo, amazzi galinga ga nsulo, ng'era tuyina engeri gye twagayiya nga gavaayo munnange nga malungi mayonjo. Amina. Aha, nga gavaayo mayonjo. Kati ne bano nabo baalowooza nti ke babagambye nti mugenda kunywa mata, amata gagenda kuvanga muli eri mu ttosi mu bbumba nga gavaayo gakulukuta. Kuteekawo buteesi n'osena n'ekikopo, mwana watu n'ogenda n'onywa, n'omulala n'ajja n'alembeka ng'amata amazo gabafumbira gavaayo, ate buli omu ng'agenda kunywera ku kigera kye nga terina kuwoza. Amina. Bo kye baalowooza. Era ne balowooza nti n'ombisi gw'enjuki gugenda kujjanga bwe gutyo nga guli seeti bulungi, teri byakugwenda kugunonayo. Naye nakugamba weegendereze ente okugiggyamu amata, basooka kugikola kikugiyiiya kugitetenkanya. Ebyobugagga ebiyina amata egayina, naye nayo teyagala kugata. Amina. Ebbeere ne bwe liba lizimbye litya, olaba olumu n'akayana kajja n'esooka nako neeka nako n'esooka n'ekola etya.
wa kutobu uja, jiuja uja, ne soboro kutomu mubiri. Ene uliranga jebanyo nyogera neto mubiri, eraba kwa gali wana yenge riba jisibye, wena akama na yenge alisiri ya siwa akama, mbeba jisiga ne kubizigo. Amina, hii, nerio kesu mulu racheina, na ye watali echo, ya kubye domo gere, noko sebu wa maugwe. Dozo bidaba, biyo ya gara jiebili, naba vina teba gara kubita. Musajja ayitibwa Erisa okusinziira ku byawandiikibwa. Bayibuli egamba yatambula n'omusajja ayitibwa Eriya okumala ebbanga ddene nga muweerezaawe batambula n'ava wano ne bagenda eri ne bagenda e Kabulasoke ne babuulira enjiri baabo simanyibwa ku lusedi e Kasangati. Bwe bava e Kasangati baabo ate bagenze kuggulawo omukutu gwawa gw'e Kabaale. Bwe bava e Kabaale gyonna gyonna egya Emusefu nga bwe gyali. Nga musajja ayitibwa Erisa atambula n'Eriya. Amina ne bagiggulawo bwe baavaayo yonna ate enjiri egenze esimanyibwa yonna yonna nga bagenda bonna. Naye obudde bwatuuka Eriya kasita yategeera ndi mu ssuula yaakubiri ey'ekitabo eky'abassekabaka ekyokumeka ekyokubiri. Sijja kusomayo olw'obudde kubanga bwo butono. Bayibuli egamba obudde bwatuuka wakati nga akoya zitowereddwa olwabiri byonna. Bayibuli egamba n'ategeera nti kekeera Mukama amuwadde omwagaanyi agenda nga bwe yali asabye essaala ye. Ha, ogamba omunagiro yali aguta. Yali taguta, tewali ayagala kuwa kyayina. Amina, okujjako ng'osoose n'okwata obwengula n'okwata eggulu. Noli kwata mavumba vumba, noli kunya, n'omugamba Mukama ekimala kimala ku mbeera eno. Nyine sala yange jemba densaba nga sinajja ku mpewo, ate era nyina confirmation nti kati eddiddwamu. Amina, nkiwulidde wakati mu kusaba nti eddiddwamu. Amina, tewali ayagala kuwa kyayina. Kujjako ng'omaze okwata gwe ggulu siriyasire. Naye nga tonnaba kulifunza, nga tonnaba ddinyonyogera bulungi, mwana watu osobola okubanga ne gw'otambula naye nga kyoyina mwana watu akiyina naye tayagala kikusumululira ku kikuwa. Bwe buba bugagga ndabyeko abantu abatambudde n'abagagga n'amuvaako mwana watu nga tayina kyakoze atya, nga tayina kyakoze atya, tayina kyamuggyeemu, naye ng'ate abalala bayambiddwa. Nga ina abalala bayambye naye ng'ono atambudde naye takoza eki, nga tayina kyamuggyeemu. Nkirabyeko, mbasiŋŋaanyeeko, amaliriza amuvuddeko yeemulugunya. Amina, amuvuddeko amwogerera bingi. Naye nga lwaki teyamanya switchi ntuufu z'ayina kwatako z'ayina kunyigako. Amina, ye yalowooza nti nga bw'atambula naye oba oliawo n'ayamba abalala bonna bonna, mwana watu naye kyateekwa ayina omuyamba. Gundi si bwe bibeera. Waliwo eri gy'oyina okusooka okukwata. Amina, gy'oyina okusooka okufunza. Bw'abanga Mukama yamuteekawo nga naawe y'ayina okuyisaawo, y'ayina okukwatako. Mwana watu ng'oyina sooka kwata eri, bonna amala n'okwatayo bw'oti n'onyonyogerayo bulungi. Ewa Katonda gye ngamba, bonna amalayo bulungi nnyo, Katonda alyoka ayite ate akusisinkanire oyo. Amina, nali njogera n'omwana wa Mukama n'angamba ayina emikwano miyitirivu bangi. Amina, nga tegiri bubi. Connection Mukama amuteereddewo ekisaaziyina ez'abantu, abantu abaki gube wandyegombye kutambula nabo, banene bazibu mu byenfuna byentegeeza. Naye nga mwana watu mikwano gy'egyo nga bw'agiyina, abalala bonna bonna gibayamba bwe kituuka ku ye. Oli ne bw'aba ayina obukadde bumeka mu nsawo, agenda omutunulako nga munda mu ye afunye ekinyegenyege ekimuyamba, era amaliriza n'emitwalo etaano tagimuwadde asooka kunoonya kyenji n'amusimba omutwalo gw'ensimbi oba 15,000. Naye nga abalala abaweera ne mu bukadde mitwalo ameka, naye nga bwe kituuka ku ono olw'ekyo ekyali kimuliko,
nga tekimuganya kuweebwa ssente newe giba 5,000. Kati mukwano gwange ali eyo kye kino kye nkugamba, ebibyo gy'ebiri bikwatiddwa, ababiyina gy'ebyali, era basobola okubikuwa singa omala n'ofu n'omanya wa w'oyina okunyiga. Kati kye nkugambidde nti nnyina kuyigiriza kye bayita olutalo, tuyingire mu kye bayita olutalo tulwane, eggulu bwe linaamala ne lisumulula bwe liti. Tewali buzibu Katonda kuyikozesa ngeri yonna kuyita wantu wonna abeeko kyakusumululira. Omusajja ayitibwa Eriya ankwatako nnyo nga bali n'Erisa. Baamala ebbanga ddene baweereza ne baweereza ne baweereza, budde bwatuuka omusajja ayitibwa Eriya. Ndowooza wamma katugende eyo kubanga ate oba kyekizze nkukolera ki wamma ggwe. Zuukuka wamma ali mbuliri okyabulizzaako, nja kulaga ebyawandiikibwa nabo oba onaabubeeramu. Nyakuwa ebyawandiikibwa ndaba oba onaabubeeramu obuliri obwo bw'okyasika kabulangiti kabulangiti, okasika okabulizzaako bw'okezzaako. Udduka mba Ssekabaka ekyokubiri sura ya kubiri kantandikire ku lusooka, nnaazibuukabuukamu olw'obudde. Olunyiriri olusooka lugambye bwe luti: awo olwatuuka Mukama bwe yayagala okulinnyisa Eriya n'embuyaga ez'omuzimu mu ggulu. Mbuyaga ez'omuzimu ze ziri abaali babaddeko naddala mu kyalo. Waliwo akaakaki, waliwo akaakawe waakajja nga keezinze kadduka emisinde bwe katyo, eyo gye bayita embuyaga eyo. Lwakuba enewaffe eno mu byaffe eno mu bawanga ga Afirika bazikozesa bulala, ky'ovulaba ne wano yakozesa mbuyaga za muzimu. Kubanga abamu bagirogeramu naye nga yabanga force eyo, okusinziira ku wansi eyo waabeeranga ye. Sijja bigendamu ebimu biba bya science mungi, amina, naye kyabanga kya butonde. Kati ate eno ffe waffe basobola n'ogikulogeramu eddogo ng'ery'omuteego. Eriyo abamu wali olabye ku kazimu ako umbuyaga yejja nga yeekulungulula eyedduka emisinde nejja konna konna ne kakubuliramu bwe shu, era oluvannyuma lw'ebbanga n'owuliranga eyayambalwa ekintu. Eriyo abamu nga kintu ekyo badde nga wakiraba mbuliwo nejja neekubuliramu, oluvannyuma ne wayita ebbanga n'obanga ayambaliddwa ekintu, era olwakalabanga mwana wattu eri mu kyalo ffe abamu gye twabeeranga nga abamu ogenda okuwulira ogwo muzimu gwa gundi, amina, kubanga byatambulirangamu ebintu eby'enjawulo. Naye nga si bwe kityo bwe kyabanga. Kati abamu basobola n'okubanga kye baakulogeramu eddogo eryaki ery'omuteego litambulira olumu balirogera mu kantu ako mu kazimu ako. Mukaweewaka akatambula akajja konna konna kazinaazina keekulungudde ne kajja ne kakubuliramu bwe shu, amina, eryo nno nalyo tugenda ddirumba. Mukama agenda ddikwambula gwe baalyambaza. Kati agamba bw'ati nti Mukama bwe yayagala okulinnyisa Eriya n'embuyaga ez'omuzimu mu ggulu, Eriya n'agenda ne Erisa ng'ava Girugaali. Musajja ayitibwa Erisa tumujjukira bulungi, wali eri we baasisinkanira n'omusajja ono Eriya. Bayibuli egamba bulungi Erisa yali ayina byakwataganye nabyo, yali musajja mulunzi, mukozi wa bizinensi ye bulungi nnyo, ng'alunda. Obugagga yabuyina obw'ebisibo, naye kasita yasuulibwako omunagiro bw'ati teyamanya kiki kyamubagula. N'asituka omulundi gumu ne yeegayirira n'amugamba, Mukama wange nsonyiwa, naye kansooke nzireyo ebyange byonna byonna nsooke mbiggyewo nneme kubaako na byenkwataganye nabyo. Era n'adduka musajja wattu, ente ezimu n'azitunda, endala n'agenda n'akola atya, n'azitta n'akola ekijjulo ky'amaanyi nnyo. Bantu ne balya n'asiibula bulungi okuva ewaabwe, n'abagamba ngenze kuweereza Mukama, amina, n'avaayo nga tayina nti akwataganye na kino na kino. Bulamu bwe bwonna n'abunyika Mukama,
n'abunyika mu Katonda wansi w'ebigere by'omusajja ayitibwa Eriya. Batambula olugendo lwali lunene nnyo, naye obudde butuuka Eriya wakati ng'azitowereddwa luli ojjukira lwe yasiba enkuba. Budde butuuka Mukama amugamba gisumulule, n'agisumulula. Iyo jja kwesomerayo mu kitabo kya Bassekabaka ekisooka sura ya 18 ne 19. Amazo gisumulula bulungi nnyo. Bayibuli egamba amazo okutta bannabbi ba Bayaali olwamala okubatta bw'ati, eyali abakulembera omukazi atanywa guteese, omukyala emmandule, omukyala atali wa muzannyo. Makya abakyala abo bwe batyo balina amannya ge babawa. Mukyala yali Yezebeli, ne famire gye yali avaamu teyali ya muzannyo. Bayibuli egamba famire yokka gye yali avaamu baali bassenkulu mmandu abasamize ku ngwe, kati ate nga naye atuulwako emmandu oba ziringa mmeka. Era bwe yajja mu bwakabaka bw'omusajja ayitibwa Akabu, Bayibuli egamba tewali na kabaka yayonoona okusinga nga Akabu bwe yayonoona. Era Bayibuli ekijjayo bulungi nti omusajja omukyala ono Yezebeli ye yamupikiriza okutuuka okwonoona obwenkaniddaawo bwe yayonoona. Ndowooza okiwulira? Kati omukyala ono emmandule, omukyala ono atanywa guteese, omukyala engwanguli, amiina, amannya ago gonna nti bagawa abakyala abafaanana bwe batyo abatali bangu. Kati omukyala ono agenda okuwulira nti Eriya amuttidde bannabbi be abaalinga batuulwako ebintu ebyo byonna byonna, n'agamba leero kanaaba kampega wano omutwe gw'Eriya tegusulako. Musajja wattu teyajjukira bali bonna bonna bafudde simanyi 14, baali 14 baali mu 8, kubanga ayina be yasooka okutta ne wabaawo n'abaddirira nga bajja bamubuuza simanyi gw'Eriya. Nabo nabo ne bagenda, baali mu 8. Bwe bamala okufa bwe bati, musajja wattu teyabajjukira nti yatta 8 ono omu yagolokose. Bayibuli egamba n'adduka ku lw'obulamu bwe. Kati ebimu mbibuuso olw'obudde, batambudde n'Erisa, obudde butuuka akooya azitowereddwa, n'amugamba Mukama kimala kaakano ntwala. Bw'asaba essaala eyo, ebyawandiikibwa byogera ne Mukama, naye n'akiraba ng'omusajja akooya azitowereddwa, n'agamba kale weeteeketeeke nkutwale amafuta. N'amugamba genda gagabanye Erisa gaweeko ani akaziya n'omulala. Bonna bonna n'agenda ne Yeeku, bantu basatu balamba. Musajja yali yeetisse minagiro 3 miramba ku mutwe gwe, mafuta ga mirundi 3. Ky'ovaolaba ebintu bye yakola byonna tebyali bya bulijjo. Amalo gagabanya bw'ati Mukama ayagala amutwale, bali bonna nga bo bafunye ekyabwe, ate Erisa nga ye tannaba kufuna bulungi. Yali weewaawo atrainingiddwa naye nga tannaba kusuulirwako kintu. Kati alaba omusajja agenda kwambuka agenda nga n'ekintu nakyo agenda nakyo, n'agamba bannange omusajja ono kiki? Era batambula n'amugamba owaaye sigala wanonze, Mukama antumye gundi e Girugaali. N'amugamba Mukama nga bw'ali omulamu tugenda ffenna. Ne bagenda, yagenda tanyumya ng'anyiize lwaki angoberera. Batuuka e Girugaali nayo n'amuyiiya, n'amugamba Mukama ngambye ngende atewa, ngende simanyi Yoludaani, simanyi ngende Beseri. Musajja wattu n'alemerako n'amugamba nga bw'ali omulamu Mukama yakunteekako ngenda naawe. Eriya n'alabira ddala omusajja amwesibyeko, amufuukidde akayinja mu ngatto, ayagala mweggyako naye ng'omusajja takkiriza. N'agambye abayina ebibyo babiyina naye tewali ayagala kubita. Amiina, oyina kumalirira kitwala omukazi n'omusajja amaliridde, n'oyambala amaanyi n'omalirira okulwana. Bona alwana ebibyo bijja kuweebwa, naye bona aba tolwanye obulokozi ojja bubeeramu, bwe gaba mazigo jja gakaaba.
e omusajja ayitibwa Dawudi yomu ku basajja abataali bangu atuuka ekiseera wakati mu kaaba byonna bye yakaabanga n'alabanga tekujja muyamba kasita yayiggwa kye bayita olutalo awa n'obujulizi mu zabbuli ey'14:4 nga yeebaza Mukama n'agamba nti yeebazibwe Mukama ejjinja lyange yayigiriza emikono gyange entalo n'engalo zange okulwana yatuuka n'asiima n'agamba wabula Mukama weebale bw'onaayiga kye bayita olutalo ojja na kwebaza bwebaza kubanga ebiseera byaffe bye tulimu bintu si bya kuseeyeeya bintu si bya kukola kutya kutambula ng'oseeyeeya buseeyeeya wa bintu bya kulwana bw'oba onaabaako n'ekyokwatako nkugambye olina okusinziira n'omalirira n'olwana olutalo n'otwala olutalo mu matwale g'omulabe sitaani mu nkambi ye n'obaako ky'oggyayo n'oggyayo ebibyo ne bikuweebwa n'obiggyayo n'obinunula abalala nga bakaaba gwe ng'olina ky'okutte amiina nga gw'olina ky'okutte waliwo ekyolina ono yatuuka n'asiima n'agamba Mukama wabula toba kunjigiriza ntalo simanyi bwe nandibadde amiina obwakabaka bwali maaso ge mafuta gaamuweebwa nga gamuyiriddwako ajjiddwayo mu baganda be bonna bamulaba bulungi nnyo kuba baaliwo baaliwo ne bamufukako amafuta ogenda kubeera kabaka biki byonna byonna sajja watu n'atunula ne baganda be ne batunula ne bagamba kaale katulinde tulabe emyaka ne gyetoolodde Goliyasa agolokose n'agolokoka n'alwana naye amiina budde butuuka entebe gye yali agendako nga weeri naye waliwo agituddemu weeri mulimu agirimu n'agamba tewali Mukama w'alikuwa ng'ogenda kusiŋŋaana mu seetwe ettaka lye weetaaga okugula mwana wattu ennaku zino baliguza ssente ate ne bw'onaaba oliguze waliwo amaluga agaakolebwamu waliwo obusamize obwafugirangamu ng'olina kusooka kugenda osiguukulule ekyateekebwamu osobole okulituulako mirembe naye nga bwe kiba si ekyo mwana wattu ojja kubeerako omalirize nga buli oluba okugwawo waliwo ekijja ekimu kikusika kagera akasajja kannaswi ekirala kikusika kannaswi kirala kikusika kagere kasajja ate owulira ng'omutima oguvaamu oba okyali ku mutima waliwo ekikufuukuula ebyenda amiina ate eno bw'owulira ng'omutwe gukuluma waliwo n'ekikufuuyirira ku nviiri nga byonna bikulumba omulundi gumu ekiro kimu ogira okyadde awo ono ye atuuka ne yeebaza kuba byonna byamubaako bw'ayiga kye bayita okulwana olutalo lw'omwoyo n'alabanga ebintu binyuma n'agamba yeebazibwe Mukama ayigiriza emikono gyange ki entalo ate n'atakoma ku ekyo n'engalo zange okulwana kankulageyo bano mu zabbuli ya 137 egamba bw'etyo olunyiriri olusooka okumpi n'emigge gy'e Babulooni twatuulawo wansi weewaawo ne tukaaba amaziga bwe twajjukira Sayuuni ku miti egyali wakati mu kyo ne tuwanikako ennanga zaffe kubanga baatutwala mu busibe baatulagirira eyo okuyimba n'abaatunyaga baatulagira okuseka timutuyimbireko ku nnyimba za Sayuuni olw'okuna tunaayimbanga tutya oluyimba lwa Mukama mu nsi eteri yaffe bwe nnaakwerabiranga ggwe Yerusaalemi mukono gwange ogwa ddyo gwerabirenga amagezi gaagwo lulimi lwange lwegattenga n'ekibuno kyange bwe siikujjukirenga bwe saagalenga Yerusaalemi amiina bagamba nti okumpi n'emigge gy'e Babulooni baatuula wansi ne bakaaba amaziga bwe bajjukira Sayuuni waliwo ebyakuggibwako
nawe n'okaaba bukaabi, wali obaddeko ne ssente nga zikuyitaba, bizinensi yali etambuddeko obulungi kati baagiroga n'eyagiroga omumanyi wamunyiigira, era ogira n'otuula ne weekubagiza, kale singa sigundi sandibadde bwe nti maka gaaliwo nga buli kimu kiri bulungi, kati waliwo eyagayingirira, naawe omumanyi bulungi, mulabe kyakola, akwambula obumalirivu obw'okulwana olutalo gakomewo mikono gyo, n'akwambaza ennaku omwoyo gwa kiwoobe, otuula n'okungubaga, kale singa si mukazi oyo nandibadde sibonaabona bwe nti abaana bange bandibadde ku ssomero, naye bwe yayingirawo musajja n'amuloga bongo n'abukyusa, era omukazi oyo kale ate oba omukazi oyo mukazi afuuse omukazi, essaala yo yonna yonna omukazi oyo. Amina, mulabe n'akozesa ekyo n'agamba gwe nkuyina budde kabukugendeko gweddaawo, ng'ate ne oli gw'owoza mukazi oyo naye teyeenyeenya, ayongera kwenywerezaawo. Amina, ebyakuggibwako ewaawo byagenda, bano nabo baatuula, Bayibuli egambye ne batuula ne bakaaba, abaabatwala mu busibe bagenze Babuloni, baatuuka ne babajooga ne babagamba mutuyimbire ku nnyimba z'ewammwe, mweyo gye muva temuyimba. Amina, omuntu gwe baali basibyeko mu komera yakimanyi, olubo muyingiza we bati mu kadduukulu wabeerayo oli alikulira, naye nno abeera musibe naye ate nga y'abakulira. Olubo okuyingiza bw'oti ng'akukubayo ebikonde. Amina ng'akugamba tuyimbiremu, bw'oba tomanyi kuyimba tuziniremu, ntu ndowooza bibanga bibiri bisatu. Bw'oba tomanyi kuyimba oyina okuzina, bw'oba tomanyi kuzina oba akugamba kyawe ekirala, naye bitera kuba ebyo ebibiri, kuyimba n'okuzina. Oba okyayimba oyimba otamwatamwa ng'owulira luye eri omulala akuba oluyi pa. Amina, mulala eno ng'akuba ekikonde, waliwo akuteza engwala ng'ogudde. Ne bano kye kyabatuukako mu busibe baabatwala ne gye baabatwala, mulabe mwana wattu n'akola atya, ayagala naye abajyogereyo, babayingizza obusibe naye ate ne mu busibe ayagala abatomenti ng'abanyigirize, nti baatuula ne bakaaba amaziga kubanga mulabe yabagamba mutuyimbireko, eye wamwe gye muva temuyimba, mu bulokozi nga mbawulira muyimba. Embeera ekunyiga n'ekunyiga, ekyokulya tewali, nga bw'ojja mu kanisa y'oyimba, nkoledde ebirungi n'ayimba, obalaba bayimba, ekyo volaba ennaku zino kwe kuginaaka kitegeera. Waliwo lwe bayimba ogenda okulaba nga mulimu abatudde bo tebabiriiko. Amina, nga si lwakuba nti yaakaloko katabitegeera tannaba kukiwulira, liyo abamu embeera eba emuguddeko ng'emuzitoweredde. Amina, nga mbulokozi mwali naye ng'essanyu taliyina. Lwaki? Ng'omulaba akyamunyigiriza, ne bano kyabatuukako babagamba mutuyimbireko ennyimba z'ewammwe ezo zinyuma, zinyuma nga muwaana Yesu, kyokka ng'enjala ekuluma. Mulaba abimanyi. Mukama yeebazibwe. Abagamba mbawulireeyo nga muwaana Yesu ng'enjala ebaluma, mutuyimbire ku nnyimba ezo. Ankoledde ebirungi n'ayimba, ngenda Kanani, naye nga gy'olaga ebigere biyiseemu mu ngatto biwuubira abatuuze, ng'ekigere kyabotoka wansi engatto yabotoka, nali nzibaddeko nazo. Amina, kati eryo ssanyu omulabe mwana wattu abeera omukoledde olunaku oba omukoledde olunaku. Mukama yeebazibwe. Wano kye babagamba mutuyimbire, tugenda kuyita Mukama amakya ga leero, Mukama agenda kuyingirawo abeeko kyakumeggera wansi, mu linnya erya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Bintu si byakunafuwa, bintu byakwekuŋŋaanya gwo wennyini, n'otegeera waliwo ekyannumba
na yenko zenti okuchisi matuka, no malirira no yambala amanyi, no soboro okuchirumba. Wanyina somo runyiriri oluwanku atako, kandukuwe ndabo budde bugenze. Mchitabe cha Yeremia sura 12, runyiriri oluwokutano lugamba bweruti, 12:5, agamba bwati. Obango dukide wamu na batambula n'ebigere ne bakukoyesa. Kalo yinzo otia okuwakana n'embalasi. Ne wankubaddenga wegolodde mu nsi y'emirembe, naye olikola otya mu malala ga Yoludaani. Amina, nti bw'oba ng'oddukidde wamu n'abatambula n'ebigere n'otuuka n'okoowa, bali batambula na bigere gw'oli ku misindo dduka. Oli waddembe n'okuyimirira naawe n'otambula nga bwe batambula. Amina, nti naye otuuse n'okoowa. Kati ate olutalo bwe lulijja, ng'ate bw'odduka nabo bo bali ku mbalaasi olikola otya? Bano ba bigere. Ekikulumbye, mwana wattu, ki kikumanyi naawe okimanyi? Kati ate bw'olirumbibwa ky'otamanyiiko olikola otya? Kino kyokka kikulemye okulwanyisa. Muzimu gyewamu okimanyi gwa bwavu, olina kusinziira kintu okyesima tulemu okiveemu. Naye era oli mu kwekubagiza. Kale ate oba baŋŋamba, ate ewaffe bonna bonna bwe babeera. Kale bannange, oba n'omwana wange anaasoma? Kale naffe tetwasoma, ate ne jjajja yakiŋŋamba. Amina, ekyo kyayogerako. Naku lumu omanyi omwana wa Mukama yankwatako. N'agamba bw'ati, ye yaloota kawuula wa mirundi ebiri, kawuula omusajja n'omukazi. Nga yenna yenna alumba ye. Era nagamba abantu ne mbagamba, kaakati ggwe okyatawaana na kawuula mukazi yekka oba musajja yekka? Ono ye abadde aloota wa mirundi ebiri, yamuwangudde. Kati kye kino kyagamba, gw'oloota kawuula mukazi yakutawaanya oba musajja yakutawaanya? Bw'olirumbibwa ow'emirundi ebiri olikola otya? Mukama yeebazibwe. Oba ng'oddukidde wamu n'abatambula n'ebigere bakukoyesezza, olikola otya ab'embalaasi bwe banajja? Agamba era newankubadde nga weegolodde mu nsi ey'emirembe, olabika ng'ayina emirembe naye togiyina. Mu buliri mw'oli oli mu kwegololagolola, bye weegolola nabyo tebiriiyo, kubanga tomanyi na transport yagenda kuva kutwala w'okolera, kyokka oli mu kikunto okyegolola. Manyi omwoyo gw'obunafu guyina engeri gye gukolamu omubiri. Weebakidde essaawa 8, naye na kati era oyagala kuzuukuka tusabe, naye era owulira waliwo obuyiso obukufumitafumita mubiri, owulira ennyingo tezitegeerekeka, tezinnaddawo mu bisambi, owuliramu ebikunyonyogera. Amina, ogwo guba mwoyo muzimu mulamba. Gwe golokoka obugolokosa osinziira oveeyo. Mu ddakiika emu bbiri ogenda kuwulira nga tokyabiwulira nako. Amina, sitaani mutujju. Ebyo abikuteekamu n'owulira mu mubiri mulimu ebirimu, n'owulira waliwo ekikugoyaagoya, owulira wenna wenna tonnaddawo, nga si lwakuba nti wiiki nnamba ogimazeeko tonnawummulamu, nga wiiki yonna ogimazeeko olumu owummudde namu. Amina, naye mwana wattu era ogenda okuwulira omubiri gwonna gwonna togufuna, ogukuŋŋaanya togukuŋŋaanya. Amina, nga ye kyayagala era maliriza ngozizzaako kabulangiti. Kye kino kyabuuzizza, agambye nti, newankubadde nga weegolodde mu nsi ey'emirembe, ey'emirembe, naye olikola otya mu malala ga Yoludaani? Awo wennyini w'owulirira ng'emirembe we giri, ennyumba renti weewaawo wamusasula ow'omwezi guno, era okyakiwummudde, naye nagwo twagutuuse mu kitundu tukiyisizza, tuyingidde ekitundu ekirala. Amina, tolinda kukonkona nga tetunnayingira mwezi guddako, tusinziire mu nnaku zino ezisigadde, tukube ekibadde kiyimiridde
bw'obanga Mukama tannaba kugolola mukono kukutula kintu kuyingira wo, ate baleme kukonkona mwezi guddako. Ogugendo tuuka nga wagusasula dda. Amina kyayogerako. Awe weegololera awo mu nsi erabika ng'ey'emirembe. Mu maaso waliwo Yoludaani ajja. Nkyogedde ndowooza bulungi. Mu maaso waliwo Yoludaani ajja. Awo w'owulira ng'ayina emirembe awo. Mu maaso waliwo Yoludaani akola atya? Ajja. Amalala ga Yoludaani gajja. Awo wulidira ng'ayina emirembe. Tebannaba kukonkona. Naye waliwo Yoludaani yeeteeseteese yajja. Kati nga tannaba kujja, golokoka weeseetinge. Tusomye Yeremiya 12 olunyiriri lwa 5. Amina, Yoludaani ajja, ye mweteefuteefu akulengera, akulaba. Embaga wakagivaamu myezi 5 emabega. Amina, eriiso olisiiga kiwutekisi, n'oteekako nakyo ekirala, ne baking powder. Akulengera Yoludaani, agamba ono, mukoze ntya, tugira tukwata olubuto luno. Amina, balamu be bwe banaagolokoka ne nyazaala, ne bamubuuza oba jjuza bujjuza toyi. Amina awajja okulabira nti ensi si nsanyufu. Naye bwe baate bannabikubuuza, mwana watu olowooza ng'essanyu bwe alifuna ku mbaga ebidongo nga bivuga bonna bajja bazina, olowooza buli omu yali musanyufu. Amina, naye waliwo amalala ga Yoludaani gajja. Oyina golokoka ne tusinziira, ne tukuba n'ekikutta olubuto mangu, nga tebannaba kutandika kudimandi nga kukukanda mwana. Amina, nga tebannaba kutandika kumukukanda, tuyina kusinziira tukube ekintu. Mukama yeebazibwe. Ng'ebintu tebinnaba kukyuka. Awo w'owulirira ng'ayina emirembe awo, waliwo omulabe kyabeera akulukira maaso wali. Awo w'owulirira ng'ayina emirembe, w'oyina okugolokokera osinziire. Obuuze ne Mukama, Mukama ki ekiddako, akikubikkulire nga tekinnaba kutuukako butuusi. Yeebazibwe Yesu. Tugenda kumuyita amakya ga leero, tulumbe ekibadde kyakulumba ekyakutabaala. Bwe gaba maanyi ga ddogo, mizimu gyabika, simanyi biki kalondooza alondoola, nazze tulwane kye bayita olutalo. Essaala teriiko komo. Njagala olumbe kyennyini ekibadde kiteganya obulamu bwo. Mwaka gunaatera okuggwaako, tunaatera okuzingako. Ebbanga lino lyonna erisigadde nze bwe najjanga maaso g'olutalo ku lutalo, lutalo ku lutalo, tugenda dutwala matwale g'omulabe Sitaani. Omulabe agenda tuwuliramu, agenda kusesema lwampaka n'ebibya bisesemerwa mpaka mu maanyi ag'Omwoyo Mutukuvu. Obeeko gy'ova. Amina, oyina kuggibwayo lwampaka oteebwe. Kibadde kyakwata, kituuke kizitowererwe ekigambo waaye, genda. Kino kuta, baana ba Isirayiri, Bayibuli egamba, Falaawo bw'ataabaleka wabula olw'empaka, eriyo ebimu nga biyina kuta lwa mpaka nga tekiyina kyakkola, naye okusinziira ku bikituuseeko, kigamba gundi, genda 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 nviira. Kye kyatuuka ku Falaawo wakati ng'akola emputtu n'amalala n'akajanja. Yayina omanyi bingi. Mutwe gwali gujjudde amalala, ayina akajanja, ayina essukuti, ayina empaka. Amina, byonna byonna ng'abiyina biri muntu omu. Naye wakati ng'atomeddwa kye yali tasuubira. Baasooka ne baziika enzige, ne baziika simanye ensiriŋŋanyi, ne balumbibwa ebikere ebyo ne babiziika ensi n'ewunya, n'agamba wa. Amina, ye nga mu State House ayinayo sabbuuni ono wa kawoowo, ng'ayinayo ono gwe liquid soap,
bwebajjanga mu ebikere state house ewunya ne bakuuta ne zino brush ezibaka akati ne bakuuta state house ne sabuni oyo wali kuidi amina kawoo ne kagwam ne bafuira ne perfume zilieri ezive Italy amina ne bafuira state house ne terera teyafanga yo biki bifugira wa balala bwawunya watia na walaze mpaka na iyo budde bwatuuka ne wako ne wabawe ekyamubaako abaana ababereberi eri yonna yonna bafudde neuwe nga afudde amina buli kimu kyonna kyonna genda okulaba n'agamba weewaawo mbadde nkyabeetaaga mu nkolere naye ku mugende Bayibuli egamba ekyogera bulungi nnyo n'egamba bw'ataatuleka wabula olw'empaka kati n'amakya ga leero waliwo omukazi waliwo omusajja ng'ogenda kuteebwa lwa mpaka mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu katugende mukuumulamu nkoma w'omusaawe ye 11 tukwate essaala tubeeko kye tulumba mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu tovaawo ensobi gy'oba tokola yakudda mbuliri nga tovuddeyo naawe akyaliyo bulangiti gijjeeko ogiteeka eri ebbali ogolokoke tukwate essaala onaddawo nga tumaliriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Emmere y'omwoyo gwo. Ori engineer, landlord, oba muna business omuto. Kati kwanjulire, aba Jerome Biodigester Septica. Bakulete de septic ezomulembe, zankizo mbifo byentobazi, teziwunya, tezinunuamu, atenga mpangazi, emiaka nkaga bwedu. Zitwala space ntini nyo dala, atenga zikozesebwa abantu, wakati womu, na makumi asatu. Kusente zija munsawo yo, tuchari lelero, echanja Gayaza Road kumbuzi, nga wakava ku Kent University, o watikubile kusibu zafe, zira msambuzi. 0 3 2 3 2 Jerome Biodigester Septica, the ultimate solution for sewage. Tusubwe injiri ya Pastor Tom Mugera buli lwa mukaga okuva sawe mu paka sawa satu ezo kumacha wanuoka kuchinda mu 8 katunyuze musanvu. Kino kinango kya njawulo eri abawuliriza abaffe abaagalwa aba kina 8 katonyeze musanvu awamu n'abo abajja okusabira wano emutunwe Christian Fellowship Church. Twongera okulabula nti Musumba Tom tasaba ssente okuyita ku masimu oba emikutu gya internet gamba nga Facebook, WhatsApp, Twitter oba okozesa abeyita ba agenti okukubira essimu. Ensonga za ssente zogerwako mu kkanisa mwokka oba okuyita ku mukutu ogwa radio. Twongera okutangaza nti mutundwe na tabi obaba agent mu Uganda ne wabweru wa Uganda naye tulina makanisa mu Uganda ne wabweru wa Uganda betukolagana nabo naye nga betongodde ku lwabwe norecho tebalina kye bakola ku lwaffe. Tuongera okulabula nti mwegendereza abantu abakosa erinnya ly'ekkanisa yaffe oba radio yaffe naye nga benonyeza byabwe n'ekirango kikomyawo. Kyenamu 8 katonyeze musanvu Kampala, kyenamu 6 Fort Portal, chikumi musatu, akatonyeze mwenda, Iganga, chikumi, akatonyeze musanvu, Masaka, chena musatu, akatonyeze tano, Mwende, chena mutano, akatonyeze munana, Mbale, chikumi musanvu, akatonyeze musanvu, Mbarara, chena mukaga, akatonyeze mwenda, Masindi, chena munya, akatonyeze musanvu, Kabale, MCF Radio. Here we go. Chino che chinyulo che saweno ku MCF Radio emere yomoyo gwa. Waliwo ekiseera ekyokulaakulana, waliwo n'ekiseera ekyebizibu naye enzannya ya bintu bino byonna etuuka okubanga y'emu nti wadde okulaakulanye sigaza omwoyo omulungi mu ggwe, wadde otuuse mu bizibu sigaza omwoyo omulungi mu ggwe, kubanga omwoyo omulungi ono yagenda okukuma ebyobugagga bwo ate omwoyo omulungi ono yagenda okujja mu bizibu. Bw'otabuka ofudde. Abantu bangi bwafuna obugagga ng'afuna omwoyo wa sitaani w'amalala ow'obunafu nga takyayagala kusaba
akati yao na umutawana kubamai. Ate wafune vizivu, ate na yira stani na mulumba. Kwa na amuteka muna kuno kwe alikida. Na ye stani atira dalo mtu atachuka chuka attitude, atachuka chuka ndooza ye. Tagenda kuchamuka walifune vizivu. Ate walifune vizivu, ila tagenda kuna kuwara. Agenda kusigala mumuyo. Eto chechibada chijiro chesaweno kwa MCF Radio emere yomoyo gwa. Ori wakati mu programu Bw'omusaba Awulira wanuka kuchinda mu munana katunyuze musanvu. Edashi kaziko nyebili ezise kusawa ya feno eye kuminemu. Katondo mwesu gatukweba ziza uruwa machagoru na kuruwa liro mulinyiria mukamafe Yesu omwana wa katondo mulamu. Tukuwe chitibwa manyi gafe subidi ya fe katonda tagwawo katondo mutonzi wenko merero zensi tozili katokowa evya wandikiwa vivyo gira tero wa manyi abazili kanaba taina buyinza nobo ngira manyi. Tukweba zuru wa machia agafana nyewe gati katonda wa katonda mulinyiri ya mukama afe Yesu mwana wa katondo mulamu. Kweba zata ato mwesi guru wabo na mukama bowa dechi soku guru koka katonda wa katonda. Okabi lideri nyalio katondo mwesi gubu dofana webuti weba lechitafa taguawo. Weba ziwe manyi gafesubili ya fetata katondo muruanyi wentaro katonda sasira sumuru la mukama basi bidua. Anula tato mwesi guaba wamba bako atidua mulinyiri ya mukama afe Yesu owewe chitiwa manyi gafe suwi ya fe oyimusibwa katonda ba katonda otwale chitiwa katonda tagwawo mulinyiri ya mukama afe Yesu mwana wa katonda omulamu tuzejoli katonda ba katonda ngatukusinza tata tukwebaza katonda ba katonda olwe kisacho ina olwo kusasira ko kwa manyi tato mwesi gwo kujudde mukama eri abantu bonna katonda ba katonda tukwebaza gwata sosola mawanga tato mwesi gwa mukama osani de chitiwa cha fetata osani bwa manyi ga fetata oyimusibwa katonda ba katonda atuyina kebirowoze birungi tato mwesi gwa mukama okuva ku ntandikwa yaffe paka ku nkomerero mukama obadde gwe katonda ba katonda obadde mukono gwo mukama we gutulwani dentalo obadde gwe mukama no tuyisa we tutasobola kweyisa tato mwesi gwa nolwalero katonda ba katonda waliwa abakutukidde mu kiro waliwa abafudde katonda ba katonda waliwa abali ku bitanda tata na yaba mutata tukwebaza ubanga we tuli tuli balamu obulamu obutuwa demokama okese za tatu omwesi gwanga tuli balamu olimu etefu tefo tukola obulungi amachago lwa lero mulinyeri amukama afe Yesu omwana wa katondo omulamu mwebaze yo na joli owo Luganda muisinzireyo omwebaze katonda ba katonda omugambe twale chitibwa osani de katonda ba katonda osani de gwa tulesewo lwensonga osani de katonda tuinake biroze birungi atutesezo obulungi tato mwesi gwa buli lucha na machago lwaliro mukama wiki yine tandise mukama tukiriza katonda ba katonda ogenda tukolira mbulungi mulinyeri ya mukama afe Yesu omwana wa katonda omulamu tuzze maso go katonda omuyinza ebintu byonna nga tukuyita katonda ba katonda tukusima tata tagwawo uruwabu nene tato mwesi gwa boina uruwe chisaka tonda ba katonda choina uruwe risorio tato mwesi gwa neri tutambulira konga litu launa katonda ba katonda nota tuganya tato mwesi gwa kome wako bubibu ambimo kama nevi tuko mieko tata tagwa wo novitu wako bujinza okusoburo biu ranyisamo kama irano biu angula katonda ba katonda tukweba zuru wa mukono guo gutambula okwera gabu olio wa manyi ngosumururaba jogewa ngota katonda ba katonda abasibiddwa mukama kyogenda okolera ddala n'amakya ga leero waliwo abeetaaga okuteebwa b'ogenda okutamu kama eri abeetaaga okuyamba mukama b'ogenda okuyamba katonda ba katonda waliwo b'ogenda okusumulula mukama mwe bibadde bibateganya katonda ba katonda oyina entalo z'ogenda okomya mukama oyina agalwadde lwadde taata ogenda taata omwesi gw'okutuulako mukama gazzikire gagenda okuva ku bulamu bw'abaana bo weebwa ekitiibwa katonda ba katonda yimusibwa katonda atagwawo watuyigiriza mukama entalo Dawudi akwogeddeko mukama n'agamba yeebazibwe Yesu oyaganyiza taata omwesi gwa
mukama oya igirize mikono jangu okuruwana ne ngalo zange okurukwata tata katonda ba katonda mukama ne ngalo zange tato omwesigwa nazigiriza mukama entalo amachagaliro mukama tukwebaza ubanga nafe mikono jafe ojigiriza tato omwesigwa mukama okuruwana ne ngalo zafo zigiriza mukama entalo waliwezi bade zituolekera mukama ngatuka ababukabi ngatugwamu amanyi ne twambala kwemulugunya awamu nokwesasira katonda ba katonda tata ne twambala okutya katonda ba katonda na yetu kwebaza mukama olwamachagalero olwekiro kyalero mukama moyambira katonda ba katonda obulambu afe mukama mogendo busasirira mogendo bunnulira mukama okubujjambu sibe katonda ba katonda wokozesa fenge byokulwanyisa tusobola okwejjayo mukama yetubadde twakwatibwa bajjajja ne bajjajja mukama je babadde basiwa katonda ba katonda tata omwesigwa tujjayo mulinyerya mukama afe Yesu omwana wa katonda omulamo muyimuse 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 amachagalero abanga asukurumye ebibadde bikuteganya ebibadde bikutawanya asukurumye amabanja asukurumye embeera zonna ezibadde ziteganya obulambo ali waggulu wazo mulinyerya mukama afe Yesu omwana wa katonda omulamu tuzze masogo katonda ba katonda tata atagwawo nga tukuyita mukama tusaba otusasire mukama olwa buli ngeri yonna tata yetubadde tulabise mukama katonda ba katonda tubadde tuweddemu amaanyi nga tukoye tuzitowereddwa olw'ebyo ebitutomedde mukama olw'embeerezi enjawulo mukama ezibadde ziri maaso gaffe katonda ba katonda tata atagwawo ne zireetera mukama obunafu okuyingira munda muffe tata abandi badde balwana mukama mikono jaffe n'engalo zaffe ne zinafuwa mukama ne ziddirira katonda ba katonda waliwo tata tagwawo amalala ga Yoludaani mukama agabadde gagolokose tata omwesigwa mukama ngaffe tusuubira mirembe mukama ne tumaliriza katonda ba katonda tata tagwawo mitima nga gitiemuse ne tugwamu amaanyi ne tuzitowererwa mukama katonda ba katonda amakya ga leero tusaba osaasira osonyiwe nunula katonda ba katonda tulongose mukama tutukuze katonda ba katonda naza n'omusayi tata ogusinga emisayi gyonna mulinyerya mukama afe Yesu muyito w'oluganda gyoli mukabirira omugambe tata amakya ga leero kusaba onsasire mukama katonda omuyinza ebintu byonna obadde onsubirira okulwana naye katonda ba katonda nga siri mweteefuteefu mukama katonda atagwawo nga nyambadde bunafu mukama nga nyambadde kwesasira nga simanyi wentandikira mukama amakya ga leero saba omusayi gwa mukama afe Yesu leka gulongosa obulamu bwange tata leka guntukuze katonda ba katonda olwa buli kyonna ekibadde munda munze mukama katonda ba katonda tata tagwawo nunula katonda omwesigwa mukama komawo tata eri obulamu bwange tata mulinyerya mukama afe Yesu omwana wa katonda omulamu katonda nanyini gulu n'ensi buli wonna wembadde nkwatiddwa mukama katonda ba katonda mu kifo ky'oggoloka okw'olwana tata omwesigwa n'ennyambala bunafu n'enzigwamu maanyi nga simanyi wonnyina tandikira amakya ga leero omusayi gwa mukama afe Yesu leka gunnongose guntukuze mukama leka gunzijemu katonda ba katonda ebitakkirizibwa byonna tata ebibadde bindeetera okuwangulwa amakya ga leero uyita mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu saba omusayi gwa mukama afe Yesu ogwogera ebigambo ebirungi leka gwogere katonda ba katonda tata tagwawo olwa buli ngeri yonna gye mbadde nkwatiddwa mukama katonda atagwa mukama olwa buli ngeri yonna tata nyimba densibiddwa mukama mulinyerya mukama afe Yesu omwana wa katonda omulamu kemabega wange tata waliyendagano mukama ezali zalaganyizibwa ezijja zitomentinga mukama obulambu wange tata ezijja zintulugunya katonda ba katonda tata tagwawo endagano tata omwesigwa mukama ezenjawule zinsika mukama nezinnemesa okulwana neziremesa abaana b'okulwana endagano ezebika mukama endagaano ezebukojja katonda ba katonda gabaliko tata omwesigwa ebintu ebinjawulo mukama katonda tagwawo ebibadde bisiba mukama nebitulemesa mukama nebituziyiza okulwana amakya ga leero tusaba olongose mukama tukuza katonda ba katonda tubadde n'emitima mukama egitamaliridde katonda ba katonda negituleetera mukama buli bwe tugolokoka olwana netukubwa mukama netu
netu wangulibwa na yama chagarero longosa katonda ba katonda nunula chitafata guawo omusai guamu kama afe Yesu leka gulongose katonda ba katonda leka gutu kuze katonda taguawo mamira tato omwesu guamu kama leko nule yobulambu afetata yona jewa debu sibidua yona jewa debu kuatidua gawali wo tato omwesu gua amanya gechikecha waguru agaba dega sibobulambu afe negatulemesa mokama okusobola kwe yongira yo negatulemesa katonda ba katonda okusobola tata okuwaguza mokama netuba kwe tuyingira amacha galero naza tata naza longosa katonda ba katonda tukuza manyi gafe subidi afe tata mulinyiri ya mokama afe Yesu umwana wa katonda omulamo abange muyito woluganda aliyeyo yona yona jioli ngate tunayingira mu lutalo tusoka kweteleza maso ge asobola okutwegatako tusobola okulwanira awamu naye muyito omugambe tata amacha galero sabo nongose mokama buli bubi obumbadde mokama buli butali butuukirivu bwonna obadde busibye omutima gwange obadde bukutte tata omwoyo gwange mokama omuntu wange ow'omunda macha galero mokama uyita musayi gwa mokama afe Yesu saba gulongose omutima gwange leka gunnule katonda ba katonda leka gunzije mu byonna tata ebitakkirizibwa mokama ebibadde binfugiramu amacha galero uyita musayi gwa Yesu katonda nanyini gulu n'ensi leka gutukuze mokama leka gufulumye byonna ebibadde bindi mu katonda ba katonda tata omwesi gwanga byansiba nebisiranya obulamu bwange nebinnemesa mokama okusobola okweyongera yo okusobola okuteebwa okuva mbibadde byankwata macha galero mokama mandabo sikata yande oluwaliro mokama nunula katonda ba katonda leka gungule mokama okuva jemba dendi tata jemba dena kwatibwa mokama obulamu bwange obw'omwoyo wamu n'obulamu obw'omubiri katonda ba katonda magenda gange nga jegali ebyange nga jebiri mokama bigina jebikwatiddwa bisibiddwa katonda omuyinza ebintu byonna naye nga ndi mukaba bukaabi katonda omwesigwa nga bwe tulabye abaana ba Isirayiri wakati tata mokama mu busibe gye baali bali ebyawandiikibwa bitulaze baafuna akafo mokama ne babaako we badda tata ne badda mu kwekubagiza ne beenyumiza mokama ne badda tata mokama katonda ba katonda mukaba maziga tata omwesigwa ky'okumpi ne Babuloni ne batuula ne bakaba tata bwe bajjukira mokama embeera ennungi tata gye baayitanga mokama makanga gateredde tata omwesigwa obuweereza katonda ba katonda tata mirimu nga gitambula mokama naye baatuuka mokama byonna nga biweddewo tata nga waliwo ekyabalumba waliwo ekyabatabaala nga waliwo ekyabazingiza katonda ba katonda ng'ekirwadde kiri munda mu bo tata katonda ba katonda nga banyigirizibwa mokama nga beetoloddwa tata embeera ezitali zimu ebyawandiikibwa byogedde ne batuula ne bakaba maziga bwe bajjukira embeera gye baayitangamu katonda ba katonda ne bakaba bukaabi katonda omwesigwa amacha galero naffe bangi kuffe mokama tubadde tukaba bukaabi olw'ebyo ebyatutabaala tubadde tata omwesigwa mokama nga tusinda mokama olw'embeera ez'enjawulo ezaazingako obulamu bwaffe embeera tata ez'okunyigirizibwa amabanji agatwetolodde agalwadde lwadde mokama katonda ba katonda emitawaana egitali gimu tata katonda atagwawo nga tukaba bukaabi mokama katonda atagwawo tusaba osaasire mokama naza tata longosa katonda ba katonda omusayi gwa mokama affe Yesu leka gutugule katonda ba katonda leka gutujeyo mokama yonna gye tubadde tuli tata yonna gye tubadde tukwatiddwa mulinyirya mokama affe Yesu omwana wa katonda omulamu muyito w'oluganda naawe abango mukabirire omugambe tata amacha galero saba onsaasire mokama badde ndowooza mokama bwe nnaakaaba ennyo tata awamu n'okweraliikirira ennaku tata omwesi gwa mokama ebimbadde mu tata nga ndowooza byebimpisaawo naye amacha galero nkizudde tata mu kigambo kyo bw'oyogedde n'otugamba tata uviira ddala mulembe guli ogwayuka n'ombatiza n'okutuusa olwaliro mokama mu mulembe gwaffe tata mwaka gwaffe tata ogwa 2023 mukama katonda ba katonda tubwakabaka obw'omuggulu buwaguzibwa mukama era babutwala babutwaza maanyi bintu tata omwesi gwa mukama byakwenyigiriza mukama n'osinzira n'oyitawo n'osobola okusukkuluma bajjajja ne bajjajja mukama abaafiira mu mbeera macha galero kusaba onsaasire mukama nunula katonda ba katonda tata atagwawo leko jeyo obulamu bwange tata leko jeyo amagenda gange mukama agaba
baba dama sibe tata kawaliwe chatulira mukama nobulamu bwaffe obw'omwoyo mulinyira mukama afe Yesu abali ngaba saba mukama ekisatatu omwesigwa nga kiringe kyagwawo Katonda omwesigwa mukama nga twembatiriza mu mbeera na yama kyagaleero yamba tata yamba nunura Katonda ba Katonda leko jeyo obulamu omusajja oyo ojeyo obulamu omukyalo oyo mandabo sikata nderebo roza broko tandereba machagaliro tata leko mujeyo mukama leko munnule Katonda ba Katonda yonna gyabadde anywezeddwa yonna gyabadde akwatiddwa machagaliro tata tukuyita Katonda ba Katonda mulinyira mukama afe Yesu omwana wa Katonda omulamu mwegayirire ero mukabirire omugambe tata amachagaliro kusabo nnule Katonda ba Katonda mulinyira mukama afe Yesu ubanga tukizudde mukama ebyaffe gyebiri mukama na ye tata tagwawo n'ababiina mukama nabo tebali wiringi mukama okusobola okubivaamu baana ba Isirayiri tata bali bagenda mu nsi ensuubize tata omwesi gwange ebyabwe gyebiri Katonda omuyinza ebintu byonna naye nga mu nsi tata mulimu abatuulamu tata nga nabo tata mukama tebayinza kumala gajibawa okujjako nga basoserwana ne basobola okugisikira mukama ne balyoka batuulamu tata naffe Katonda ba Katonda tata omwesi gwa mukama ebyaffe gyebiri mukama oli wiringi otuyamba naye ffe Katonda atagwawo tubadde twetegese mukama okusobola okulwana okusobola bako bye tukwatako naye amachagaleero tuzze tumaliridde mukama tukuyita Katonda ba Katonda yamba tata omwesi gwa mukama mulinyira mukama afe Yesu omwana wa Katonda omulamu mandebo sikata nderebo ozaga daboko zindereba reke yerebo zeketa muyita omugambe tata yamba Katonda ba Katonda nunula kitanga atagwa mukama mulinyira mukama afe Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda ba Katonda wonna wembadde nkwatiddwa mukama tata omwesi gwa mukama nga bye tugoba tebitambula Katonda ba Katonda waliwo abasibiddwa eyo mukama bakwatiddwa Katonda ba Katonda yagende bweru eggwanga mukama gyeva bamwesimisa naye nga tamanyi wali mukama Katonda ba Katonda nga naye ali maziga mukama ne wasula tata wakutetenkanya mukama wali yaliyo Katonda ba Katonda nga yeetaaga tata omwesi gwa mukama ekimukkiriza okola mukama nga working permit mukama nayo tagiyina tata naye ng'eno gyava mukama bamwesimisa mazeyo myaka ebiri mazeyo mwaka tata mazeyo myaka emeka mukama naye nga tayina na mulimu tata Katonda ba Katonda machagaleero tuzze masogo Katonda ba Katonda tumaliridde okulwana machagaleero mukama lekoke Katonda ba Katonda mulinyira mukama afe Yesu omwana wa Katonda omulamu oyamba abaana bo tata mulinyira mukama afe Yesu eri ebibadde bimanyigiriza eri ebibadde bibakwata mukama eri ebibadde byabasiba tata ebibanyiga Katonda ba Katonda abagwawo mukama tata ne balotaga lotagenja ulo eva tata mukama alota bimunyiga alota bimutiisa alota bimukanga tayina mirembe tata machagaleero tuzze masogo Katonda ba Katonda mulinyira mukama afe Yesu omwana wa Katonda omulamu amachagaleero golulo omukono gwo Katonda ba Katonda osekisamu n'okusasira kwa mukama osa amafuta go Katonda ba Katonda agakutula enjegere agamenyamenya ebyasiba olwaliro mukama leka gagwe Katonda ba Katonda wabere watasibwa wabere wayambibwa wabere wanunulwa mukama amachagaleero okuva gy'abadde anywezeddwa okuva gy'abadde akwatiddwa mulinyira mukama afe Yesu omwana wa Katonda omulamu muyite muyite nawe gy'oli waliwo ekise ky'enjawulo waliwo amafuta ag'enjawulo agagendo tolusa obulambo agagenda okutukutulako abango guntu ogubadde gwakusiba agagenda okujjako ebikoligo enjegere ebisibe byekyejo ebibadde byakwata obulambo ebibadde byakuzingiza ebibadde byakusiba mandabo sakataya olunaku lwaliro muyita omugambe tata Katonda omuyinza ebintu byonna omutonzi w'enkomerero zensi atazidika atakowa machagaliro nkuyita nyamba za Katonda ba Katonda batiza tata omwesi gwa mukama n'amafuta go Katonda ba Katonda omuliro gw'obwa Katonda nyamba z'obumalirivu mukama mulinyira mukama afe Yesu omwana wa Katonda omulamu tata tagwawo wagala Katonda ba Katonda amagenda gange mukama wagala Katonda ba Katonda akamwa kange tata leka buli kigambe kikafuluma tata omwesi gwa gubeera omuliro mulinyira mukama afe Yesu eri enkambi y'omubi eri ebibadde byantabaala eri ebibadde birwana mukama n'obulambwange n'abaana bo n'amaka gange Katonda ba Katonda n'emirimu gyange tata omwesi gwa
katunda bakatunda una kuruwariro kamwa kange mukama wayogera mu kigambo kyo leka kafuke mukama ikitale kizigure muri nyere mukama afe Yesu omwana wa katunda mulamo yambara yambara wo Luganda abange yingira omusaigwa mukama afe Yesu amagenda gone byikwatako biyingiza omusaigwa Yesu oyambara ebyokulwanyisa ebyeguru muyita omugambe tata katunda omukulembeze weje edwanye ebyeguru machagalero nzuno tata mukama katunda bakatunda maliri do kuruwana na yetu chizude mukama siinza kuruwana mukama wakati mukwe kubagiza nyamba zebio kuruwanyi sebie guru ebiruwane ntale zomo yo machagari romu kama leko nyambulo kutia unyambule tata mukama kankana maziga gemba dena gomu kama uruwebie biantu kako katunda bakatunda machagari romu kama nyamba zebio kuruwanyi sa matizano mudido surake chisa mukama katunda bakatunda nyamba zamu kama tata obumadi divumu kama katunda bakatunda okutia leka kuvewo okankana katunda bakatunda ibibadde byanyweza mukama nibibadde byakwata amachagalero leka katunda muyinza ibintu byonna tato mwesi gwa bisimbulwe era bisigukurwe mukama nyamba za katunda bakatunda manderebo sikata nderebo roze broko zikataya mandeke yerebo zeketa indoko yoroboko zindereba machagalero tata nyambala katunda bakatunda omuliro gwobwa katunda eri amanyi gonna agabadde galumba mukama ibibadde byatutabala machagalero tubyambalira mulinyira mukama afe Yesu omwana wa katunda omunamo tata amalala ga Yordani agabadde gegulumiza agamba lutato omwesigwa agatusibwako mukama Onse yomoyo ngagamba dobulambu wafe ngagakuto bulambu wafe ngagalwanyisa magenda agagata gomoyo agabadde gatwambazibwa agata ina tata jigatu yingiza mukama ngagalwanyisa magenda machagalero twambana mukama mulinyira mukama afe Yesu omwana wa katondo mulamu yambara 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 waliwe chiseje njawulo waliwa mafuta agenjawulo waliwa mulido gwenjawulo mandabo sakataja rondaka yaraboko zinerebo machagurwalero tulumbira tata ibadde byatulumba mukama ibadde byazingako ngabyazingiza mukama obulambu afe tata amachagalero tubirumbira dana mukama tuyambula agambalo agabadde gatunywezezza gabadde gatusibye mukama ogwambalo gwachiwobe ogutwambaze nako mukama moyo gokungubaga machagalero olwebye byatunyagibwako ebyatutwalibwako ogwo tugwe yambula tugusumulula ko muliro tuguragira okuta bahayo muri nyere Yesu omwana wa katondo mulamu abange Rwanda sinziro lumbe abango twalo lutalo matwale gwo mulabe sitani eliye bibadde byakulumba eliye bibadde byakwatakinga ebibadde byakulumbagana machagalero tubirumbagana bisumulula ko muliro bizingiza muri nyere ya Yesu omwana wa katondo mulamo bisimbulwa machagalero lumba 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 waliwe bigendo budde buno waliwe bisimbulwa waliwe byatiddedda abange bistaddeko kakokola tonde kanyuma bisimbulwa bisigukurudwa muri nyere ya mukama afe Yesu omwana wa katunda mulamu weyambulo gwambalo ogwo obadde gwakuleta kama ziga enaku jobadde wayambala nokwera likirira emitawana abanga mabanja ebye yambulo lwalero obisule lye bali tulumbe kya kulumba machagalero tukiragira okuta tuchambulira dalamanyi nobuyinza nobufuzi tukisumulura ko mulido tukitema tema bahayo muri nyere ya Yesu omwana wa katunda mulamu manderebo sakata rozagada boko zindereba reke yerebo zindereba machagalero tulumbira dana mukama omuliro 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 tugusumulira dada waliwe bikuto bulambu abana bo waliwe bijja bigoberera mukama ebirondolo bulambu abana bo machagalero tubirumbira dada waliwe batandika nebigezo katonda bakatonda wikeno yenyine mukama machagalero na yenge birwana katonda bakatonda uva kumusingi java emabega dada katonda bakatonda tedi yali asomye mukama okutuka watuse machagalero ero echa kubaba zadde katonda bakatonda echa kubaba jajja ne bajajja katonda omwesi gwa mukama yasingo kusoma yasoma mujiji mukama katonda bakatonda machagalero ngaya waguza mukama atuse musini yeyokuna ali muyamo kaga machagalero tulumba mukama eche chibadde chimulwanyisa chibadde chamutekebwako mizimu ejewera ngajigamba tajja tata usobola kuyita tajja kola bulungi jimwamba zentisa katonda bakatonda machagalero
abange jirumbe student gwagoroko se okusobola okusaba abange rumba balala besigama gali na balala mbalasi na ye gwagoroko se ne wesigeri nyali amukama rumbe kibadde kya rumba ekibadde kimiride abange masogo kisumulirwa omuliro kisimbulire dada kikutulo kiragire kite pahayo muri nyere Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamo simbula abange rumba muri nyere amukama afe Yesu omwana wa Katonda omulamo tuyita omuliro gwo bwa Katonda amanya geguru leka gatomere ekibadde kya kutomera leka galumbe ekibadde kya kulumba manda bosika tandelebo roza bagada boko zindereba reke yerebo zakatandereba machagonna kulwalero waliwa mafuta nomuliro waliwe kirumbibwa machagalero tuchiragiro kuta tuchambulira dalamanyi nobuyinza nobufuzi chikutoke chikuveko chibuke ku mutwego mulinyira mukama afe Yesu agamarogo gebaloga ne balogo bwongo abanga gwagenda mbibuzo gwe gwendiko rumbira dade dogeryo erikwa tobwongo eriyakabudamo na lwezinga eriyachikwebezi tugasumulira ko muliro oyo rubale wechika emandwa zebika ezitula ku bwongo obukaddo bwafedda obworota gabukusimulamo abange bye wasoma notuka mu mpapula gatoina chojukira gatomanyi chakola budde ne bugenda obijukira buweddeyo abange tulumba miragiro okuta misugu kulidya dada miragiro okuta miambula amanji nobuyinza nobufuzi payo mulinyera mukama afe Yesu omwana wa Katonda omulamu kisigu kulula ekibadde kya kulumba kibadde kikute penya mulinyera mukama afe Yesu omwana wa Katonda omulamu mandabo sikatanderebo roza bagada boko zindereba reke yerebo ko zimaganda baha webasala kenviri ne bakwata obwongo bwo machagalero dagira yonna gye baziteeka obwongo ebali bakwata ne babutuzaako omufu bazisala mufu amaze kufa ne baziteekeyo ku bitooke olunaku lwaliro mpita y'amagezi go mufu gabaddanywezezza mulagiro gavaamu mpaayo mulinyera Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu omufu oyo akusisima ate obwongo bwo mulinyera mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu abange rumba waliwo ekyalumba obulamu bwo naawe ekirumba obudde buno kisimbulo kiweko omuliro kitemeeteme okiragire kikutuke era kitere ddala obulamu bwo mulinyera mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu omuliro Katonda omuliro gwokya leka yita tabali ebibadde byakulumba embeera ebadde ekwokya naffe tugiyitira omuliro leka eyokebwe esigo okululwe esimbulwe mulinyera mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu abadde akwatiddwa waliwo ebibi ebinywezeddwa working permit yo eremeddeyo okumala ebbanga machagalero numbagana ekyo kibadde kyagisiba abange nkyokya n'omuliro kisigo okulula kiragira okuta oyina ebyokwogerako naye nga byakwatibwa byaboyebwa waliwo ekyabinyweza waliwo ekisibye waliwo ekimiridde mu kkubo kigamba toyina gyolaga machagalero tukirumbira ddala mizimu gye Uganda abange gye walekayo abange ne gikulumba neyo gye wagenda gyakuzingako gyakuteekako olugo gyakuzimbako ekikomera nga lwadde ge wasomoka nago neyo gegamo gegatawanya obulambu tewagayina ng'oveeno bwe watuuka eyo ne gakwambala gagala kulemesa buli babakebera bayina kye bakuzuulamu bayina kye bakusangamu machagalero kirumbira ddala kiyitira omuliro muliro gukuyitemu magumba go musayi gwo mawugwe mutima olwaleero muliro gw'obwa Katonda guyite magumba guyite musayi guyite mubiri gubeeko kyegwokya kibadde kyatuula abange mbulamu obwo kirwadde lwadde ekyo kiragira okuta ayo mulinyera Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu kyajja kuyimirira kibeeko bye kikulemesa kikuziiza okubaako gyolaga naye amachagalero kisumululako omuliro kizingiza kiragira okuta kikutuke kikuveeko mulinyera mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu machagalero waliwo ekirumbibwa abange lwana tematema mulinyera Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mandabo sakatanderebo rozebroko zikatandereba ragadaboko zimagada baha amandeke yereboko zekete rezekete mbrekete ndereba machagona kurwanero rumba bibadde byakunyweza ibadde byakwata tubiyitira omuliro mbisigu okulula mbisimbulira ddala miragiro okuta byokya n'omuliro bikutuke bivire ddala ku bulamu obwo mulinyira mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda omuliro gwokya yita Katonda bakatonda yamba abaana bo taata machagalero waliwo ebyabwe mukama
ebina ko jibidi mukama binino kutebwa bina kuba mikono jabwe na yuwaliwe chikute mukama waliwe chemulwanyisa waliwe chasiba waliwe chigamba tayina jalagamo kama waliwe chalimera mukama ebiye byayino kuba nabyo na yama chagalero chirumbira dadatata chisumulura komudo chisigukurura mukama era nchisimbula chiragiro kutuka chiragiro kuta bahayo tamulinyira mukama afe Yesu omwana wa Katonda mulamu machagalero watonda bakatonda ita katonda bakatonda iliyo bulambu abana botata na gire bibadde byabawamba na gire bibadde byabasiba katonda bakatonda ali musijali na yakaba maziga aina bulumi mukama aina watula na jukire byayita bamunyagurura mukama machagalero omwoyogo tugurumbira dada gusumulura komuliro muli nyira mukama afe Yesu ulagira okuta ichamira omwoyogo owulira teweulira abange oluwalero kisumulura komuliro owulira oli muzito munse yomoyo machagalero tulumbira dada obuzito bw'omwoyo musumulura komuliro mulagira okuta mulagira okuta bayo tamulinyira mukama afe Yesu omwana wa Katonda mulamu abange ruwana bakochiweta gururako bakochiweta guruzako machagalero tukisumulura komuliro ekibadde kyakuzingiza ekibadde kyakusiba ekibadde kyakwata obulambo kigamba toyina gyolaga amachagalero kisumulura komuliro kitematema kizingiriza ddala kikutuke kikuvireko ddala mulinyira mukama afe Yesu omwana wa Katonda mulamu Katonda kutulenjegere aluwana mukama onnaku lwalero yita Katonda bakatonda ruwana nebirwana n'obulambo abaana bo mulinyira mukama afe Yesu omwana wa Katonda mulamu amachagalero mpita omuliro onnaku egwe yita mukama wina gwe gutomera mukama waliwatebwa waliwajibwa yo mukama yabadde yanywezebwa mukomereri ense y'omwoyo Katonda bakatonda mulagira okutebwa mulagira okuvaayo mulinyira mukama afe Yesu omwana wa Katonda mulamu waliwa baddali mukama eyo mbunyataata na yijali tategerayo na Yesu mulula mafuta agobwa Katonda n'omuliro mulagira okutebwa bibadde byamunyweza ibadde byamusibirayo Katonda bakatonda miragira okuta bisumulula komuliro mulinyira mukama afe Yesu omwana wa Katonda mulamu otebwa mumanya gomoyo mutukuvu omuliro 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 leka guyite mulamu obwo gukutule bibadde byakunyweza woche bibadde byakusiba ibadde byakuzingako mukazi gwe musajja gwe biyitirwa omuliro misigo okulula miragira okuta bayo tamulinyira mukama afe Yesu omwana wa Katonda mulamu mandabo zakataya roko tanderebo nderebo rogo zagadabaka zeketa abange tabara waliwo ekige kyakuzimbibwako naye kitabara obudde buno bwennyiri oliko gasengenge agatategerekeka waliwo ekikomera ekyakuzimbibwako munse y'omwoyo olinga aliko bugwe na jama chagaliro abange rumba bugwe yo eyakuzimbibwako ekugobaka abantu abange jisule wansi jiragire gwe abange jiteme abange jisule ulira abange olinga ina kigureda ekyense y'omwoyo abange kirumba kisigukulira ddala waliwo kisulibwa okuva ku bulamu obwo waliwo ekibadde kyakuzingako abange mwoyo gwa nnaku mwoyo gwa kiwobe obeera bwekubagiza n'otula n'okaba weka abange rumba waliwo ekirumbibwa waliwo ekikuvaako kiyitira omuliro kikutuke kikute mulinyira mukama afe Yesu omwana wa Katonda mulamu zande boko zegede regede boko jindereba wagada boko zimagadaba rapapa katagazagadaba amandeke yere boko zindereba reke yere boko zimagadaba ojibwa yojoba doli waliwo jofuruma mukazi gwe oina jova musajja gwe ebibadde byakunywerezayo ebibadde byakusibirayo abakomi bo badde nabo abense y'omwoyo ejemisambwa jorota abange misota jorota abafu abafedda masumulula komuliro malagiro okuta bayo tamulinyira mukama afe Yesu omwana wa Katonda mulamu abafu abagolokoka nga basizoni bazze kulwanyisa magenda bazze kulwanyisa abange woyina okugenda nga balwana bagamba toyina genda wo toyina kutuuka wo lumba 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 basumulula komuliro basigukulula balagira okuta bava ku bulamu obwo onnaku lwalero ojibwa joba doli abange waliwo afuluma waliwo avaayo ebyo bitebwa bibadde byanywezebwa waliwo ekyabinyweza waliwo
chabi kuata chila giro kuta pake jie yomurimu pake jie yomoyo abango luariro etebwa muri nyerea Yesu umana waka tundomuramu waliwa webo busobozi waliwa webo busumuruzo oguro lujoruo orubadoru galo kumare banga abangi rumbi radala chivade charu gara chivade charu mira oruariro chirumbe abangi samba samba chila gire chukutuke chila gire chite abangi kuate nyondo yense yomoyo waliwa gwenda vye okasukidwe nyondo yense yomoyo abangi jikuate bako chogumba bako chotima bako chokba abangi chite bako chokona leka chite abangu rujiruo machagarero muli nyiria mukamafe Yesu umana wakatondo mramo katonda wakatonda amachagaliro tato mwesu gwa mukama tabana nabanabo machagaliro mukama ibadde byabalumba bibadde byabatabala tubiyitira omuliro tubizinga kwa mukama tubizingiza mukama mandabo sakata roko yaraboko zindereba egede boko zindereba repo koyoroboko zeketa amagada baka zindereba repo koyoroboko zakata machagaliro mukama ruwana tato mwesu gwa nebirwanyi sobulambu abanabo tubiyitira omuliro mukama batebwa tata waliwo vamo kama yeba deba kwa atidua yeba deba sibidua muli njina mukama afe Yesu umwana wakatondo mulamu tutumomulido abange batengwa pulido muntu bakuyita batengwa na jama chagaliro chibade chakwa tamagenda go chisumudula kwa mulido chizikiririza ddala chikutuke chikuveko chilagira chikute payo muli njina mukama afe Yesu umwana wakatondo mulamu waliwe chikuvamu ama chagaliro kulabye ngaliko abange chiti abange kugu ruko na yencho cha nomuliro kiragira cyo kuveko muri nyina mukama wa fe Yesu edogo liye bakuroga abange ndira gira okuta muri nyina mukama wa fe Yesu erirwanyisa magenda go werwane ko musajja gwe nawe mukazi gwe woto rumbe kibadde cha kulumba oyinako joli eyo mu kibira jorotoli oyinako joli mu kifote kitegerekeka orotoli mu bibira oroto ina joli eyo munseye wada na yentu mu muriro kuragira okuvayo kuragira okufuruma yonna jobadde nywezebwa yobadde wazingizibwa waliwe cha kuomira jo waliwe cha kwatira jo kiragira chikute eje misambwa ejikume bibira abangi je bakugalira oruwa lero nyiragira jikute muri nyere mukama afi Yesu jikusesemo vayo agama jini ge bakusako agalwanyi sebyenfu nabyo abango oruwa lero ngatabara ngaragira okuta rumbe jembe eryo erirwanyi sebyenfu na rumbe jini eryo erirwanyi samagenda oruwa lirumbe liteme teme mukazi gwe niteme teme musajja gwe nisumurura ko muriro nizikiririza dada likutuke likute muri nyira mukama afi Yesu umwana wa katondo mulamo katonda kutulenjegere ruwana nebirwanyi sobulambu abana bo waliwo bibasimbire emitego katonda bakatonda yalotera dada mukama yakira bambuliwo mukama kazimu akajanga ketolora ne kambulira mukama uvoro mukama bulamu nebutandiko kuononeka na jama cha galero katondo muriro gocha tumwa muriro mukama mandabo zakatande deba abagada bakazagada baha amagada boko jinere baba reke yere boko jinere baba igoda gaza magada baka yara baha amaka yara baka zagada baha abange ntumo omuliro ojibwa yo muri nyere Yesu kibadde kya kuzingiza kibadde kya kwata waliwa mafuta gwe gatomera otebwa muri nyere Yesu kasambu ako kakuvamu kasumurura ko omuliro kalagira kakute edogeri eri omutego liba kusimbira osira nobonebone bakulamiriza kebigamba oye njere bwenjezi machagalero uragiro kuvayo otebwa muri nyere Yesu umwana wa katondo mulamo waliwe kibuka ku mutwego abange waliwe mandwe ye kuvako ebadde yatula ku mutwe owulirange enviri ezikubuka ko buli kiseera naye waliwe kikuvako ekyo kikofiira kyobadde oyambadde naye nga obutikirwa waliwe kyakwambala kiragira kikute kibenya muri nyere Yesu umwana wa katondo mulamo ojibwayo manya gomo y'omutukuvu waliwe kuva kwa mukazi gwe waliwe bikubukako machagalero yamba tata yamba ita katonda bakatonda mayumba gabana mukama waliwake de ku mulimu waliwa tambula mukama machagalero ita katonda bakatonda tabale bibadde bya mulumba waliwe kitula ku business ye tata omwesi gwa jituddemo abamu yesadase mukama moyasulide dala na yama chagalero tabale cha jirumba
ali muyango ye mukama waliwe kya zizingiriramo waliwe kitudde mukama muli mukonkomaza yazikonkomaza mukama zonna ziliyawo tezitegerekeka baziro garuga mukama zikonkomali demuduka macha galero nagire dogerio okusimburwa lisugukurudwa muli nyerya mukama afa Yesu ebye konkome mukama eliri kokala mukama eringe ya buru mukama olwalero ndiocha nilagira okufuruma business yo mwana omukama etebwa macha galero kibadde kya gizinga ko kibadde kya gisiba olwalero kikutuke kimute muli nyerya mukama afa Yesu omwana wa Katonda omulamu waliwe kyatula mutakalye waliwe kitudde mukama mu nyumba yo tata Katonda bakatonda enonyerezeddwa mukama bapangisa mukama buli atuka otata akoma kujiwana na yetadda mukama machagalero tumwa omuliro leka gugwe wonna wonna abange woshabira machagalero mukazi gwe nayo musajja gwe ovake kibamba ovake kikwa kibadde kya kunyweza kibadde kya kusiba abange okola nnyo na yetewali kivayo otambulira kombera za kulemerwa kufirizibwa bozi bonjibo banja abange tebasasura machagalero ulagira okutebwa ocho kunyomebwa ujogebwa uyisibwa mu maso machagalero kiragira kyokutuke kive kubula mu obwo muli nyira mukama afa Yesu oina jojibwa musajja gwe waliwo jova mukazi gwe muli nyira mukama afa Yesu omwana wa Katonda omulamu munseye wala mubadde okwatiddwa mubadde osibiddwa sumurura amafuta agobwa Katonda genyini olwalero galagira gakujeyo ulagira okutebwa ebibadde byakunyweza ebibadde byakuziba nga byakwata magenda birwanyisa magenda miragira okutuka miragira okuta agaga togoba dolimo agatategerekeka galagira okwokebwa gazikirizibwe gasimburwe galagira gate payo tamulinyira mukama afa Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda bakatonda na nyine gunense mukama yamba abaana bo amachagalero bajibwayo mukama yebadde bali tata yebadde banywezeddwa mukama yebadde basibiddwa mukama balagira okutebwa ebyabakwata mukama leka bikutuke tata leka bite Katonda bakatonda mulinyira mukama afa Yesu omwana wa Katonda omulamu mandirebo zakete regede boko jindireba goda baka zibagada ba amandeke yerebo zeketa urwaliro furuma kayumba ke wa mwake subi akokoba dorota akarudde mbiroto byo kalagira kakute mulinyira mukama afa Yesu waliwo jogetinga abange disconnected waliwe bikuvako waliwe bikutera dala waliwe bigenda obutadangana te mulinyira mukama afa Yesu yamba bana botata mulinyira mukama afa Yesu omwana wa Katonda omulamu tuma malaika wo leka ite mukama nechitala mukama atemeteme ebibadde byakwata obulamu bw'omwana woyo obuteyongerayo mukama alike misote esatu Katonda bakatonda tato mwesigwa mukama musota gumo gulike mitwe esatu Katonda bakatonda wegulwanyisa obulamu bwe najenga musambwa mulamba Katonda bakatonda utula mu rubale owekika mukama ejava tata tumwa omuliro mukama mulagira okutebwa waliwe yazalibwa nagwo machagalero mulagira okujibwayo aliko buwonge mukama yazalibwa na mugga machagalero tata muli nyira mukama afa Yesu sumurura amafuta sumurura omuliro Katonda bakatonda bamu disconnectinga yo ojibwayo mukazi gwe ojibwayo musajja gwe ebyakukwata miragira bikute muli nyira mukama afa Yesu omwana wa Katonda omulamu abange saba luwanira ddala olutalo sabire ebyenfuna byo amachagalero leka bitebwe ekirwanyisa ebyenfuna ekirwanyisa sente mikono jo machagalero kiragira okuta sizoni zetulimo oyina okwata ku sente nagira omwoyo gw'obwavu ebbulwa nekekwa amaanyi gonna galwana gagalwanyisa ebyenfuna machagalero miragira okuta miragira okutebwa muli nyina Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu amalogo ge baloga abange ebyenfuna bikolimo byekika nga bijja birwanyisa ebyenfuna amachagalero leka bikutuke muli nyina mukama afa Yesu omwana wa Katonda omulamu gwe baramirizaako abange ekiku ekyobwavu ekyo nkyo kya n'omuliro kiragira okutuka nagira enzigi ezibadde enzigale machagalero leka zitebwe ziragira okweggula ziragira okutebwa lujjiggwe nkulagira okweggula eno wiiki yennyini abange waliwo ayina okuyingira mu lujja olwo abange lulagire naawe lagira ebyenfuna okutebwa oyina sente zosuubira amachagalero lagira abange yogera abange lagirira ddala lumbira ddala ekibadde kirwana
mwana rumbe chibadde chikute ogomoyo gukuba abange byenfuna kusawe sembayo esubi neligwawo ogogurwana kusawe sembayo ebye birwana abange birumbide dala biragire bite bako kyosesemya abange bibyo eno wiki yenyini bako kyolagira chikutuke chite bako kyolagira abange chiseseme ebyenfuna byo ebadde binywezeddwa ebadde bikwatiddwa biragira okutebwa nagira sente zo ziveyo abange zo subira ziyitayo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu sento inama twero mpulira amachagalero wiki eno yenyini uragira okuvaayo uragira okutebwa jangu mikono jange jangu mikono jabana ba mukama mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu wabere yavaayo nga ina kyakwetikidde nagira sente ezo abange zino okusasulwa leka zitebwe yakusubiza wiki eno aleme kwekyusamu wadde kibadde kyakwata kiragira okuta kipenya mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu nagira amagenda g'okutebwa nagira ebyenfuna okugonda nagira enzijo okweggula ezibadde zaggalwa ezibadde ensibe ezibadde nywevu nga ziriko pata nga baziteeka mu taata Katonda bakatonda ebiziro okinga olwaleero ziragira okweggula bamalayika baziggule mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu mandebo sakatenderebo roboko yoroboko zigadabaha amagadaboko zibagadaha reke yereboko zeketa Katonda bakatonda waliwo ebiwandiiko by'omwana wo passport ye visa ye mukama Katonda bakatonda waliwo taata aludde nga asabira wa king permit na ye taata omwesi gwe kwatiddwa eyo gyali mukama Katonda bakatonda biragira okuteebwa bisumululwe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omunamo Katonda nanyini gurunensi abaana bo bavireyo amachagalero sumulula amafuta agangwiriza gangwiriza obulamu bwabwe Katonda bakatonda bayingize bayina okuyingira ebyabwe bibaweebwe era bitebwe mukama amachagalero Katonda bakatonda nangirira mukama obujulizi okolebwa nangirira amagezi mukama eryo yagendo taata okutula mu mpapula ze olunaku lwaliro lwennyini Katonda bakatonda magezi gamuweebwe mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda nanyini gurunensi nangirira ekitiibwa kyo okulabisibwa mukama mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu amina era amina. Wewaawo. Chenda munana akatonyeze musanvu emmere y'omwoyo gwo. Amakumi ana musanvu zeddakiika ziyise ku ssaawa ya ffeene ey'okusabiramu ey'ekkumi n'emu. Obudde bwe butuukaawo buba bungobye bugobi naye mukama mwesigwa manyi bumanyi ayina waakujje ate ayina waakuyingiza mu linnya lya mukama waffe Yesu. Omwana wa Katonda omulamu. Katonda nga bwali omulamu. Tusabidde akuddire mu ddala akwanukulire ddala mu linnya lya mukama waffe Yesu. Nga sinnaba kusibula mu ddakiika z'ensiga z'entono ennyo ziringa bbiri. Kankuwa ennamba zino ez'essimu eri ggwe eyeetaaga okuwaayo nga tomanyi bw'okikolamu ennamba ze zino. Ennamba esooka eri 0784745552 ate endala ya eyatero eri 0701198 96 endala nebeera 0787 06 13 20. Ku Western Union, send Wave, World Remit, MoneyGram, Money Express. Aha, zonna zijja kuleetera amannya ga Patrick Kisitu Gego Kabiri. Musumba waffe naye mu kifo kino naye ng'oweereza kuleetera amannya ago nga bwe gali. Kati nno mu ngeri y'emu osobola n'okozesa enkola eya momope bw'oba ku
MTN onyiga sita emu mukaga tano nozaako sita onyiga satu ne hash kodi jebana kusabe eri satu emu tano mwenda kumi nemu. Nawe bwona agoberera endagiriro ate gwe jja kuleetera mutundwe Christian Fellowship. Aha, Noah Airtel mu ngeri yemu jja kunyiga sita emu munaana ttaano zeeko sita onyige ttaano era onyige sita onyige kumi ne hash. Nawe kodi eyiyo eri emu 00 10 12 33. Bwona agoberera endagiriro nawe jja kulaga mutundwe Christian Fellowship. Mukama akunjagalire mu linnya lya Yesu. Kusabidde obulungi bwa Mukama bweyoleke gy'oli amakya ga leero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Obeere n'obujulizi wiiki eno mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Saviisi weziri eriggwa n'abasobodde okuyitirawo ku kanisa weziri saawa ssatu ziba zitandise mu linnya lya Yesu. N'ezekiro nazo weziri saawa bbiri ziba zitandise. Oneekwasiza bwereere. Jangu kuduwanido gwaino obusobozi tulwanire eddala olutalo. Program goroko kayaka ejja gusibulidde wano mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mbadde Henry Ssempijja. Mukama akunjagalire. The program Bw'omusaba Awulira okuva ku bbalaza kuva ssaawa 10 ez'ekiro kukyenda mu 8 katunyizi musanvu.